Bayisa Abitex. Divoshi. Eh? Ssaabasajja omulabyeko. Eyo video eyo Ka video ogambye bagambye Ssaabasajja agambye. Mugyebale ngenza okulya mu. Olaba mpulidde nga empewo empiseemu nga nze ndiwo nzekko wa kamera. Olimba. Gwasosewo. Bengenze nabo batunulidde emotoka ezivye ne balowooza ava waggulu mu motoka. Naye nga nze ndiwo nzekko wa kamera agenza okyogera. Omanyi nkyo amuzzemu nga nfukamidde era nga esimu egize bwegi. Oli serious? Anti agambye kiwulirika kitya divorce? Gwe kabaka agambye mugyebale ne mpulira nga amasazi divorce banaye mu video n'ekigambo kinne ogambye naye mugyebale oli ekyenjogedde kati abo agambye mugyebale nga tana kimala nga ndi ku ttaka kati gwe ekinabeera ID obadde naye ya BBS anti bagambye tutuse olabye olowooza buli blog agenze tutuse ne bagamba kabaka agambye ayagala ba BBS kati balina ogijjayo nti ID yange kati nga nze ndiwo nani ne Davis banaye gwe alabye ku Ssaabasajja wano bwolaba angambye mugyebale nenkola we Abitex, Abitex. Abitex. Abantu batangaza omutanda alabiseeko omutegesi Abitex omutanda kuyita Abitex omutanda Abitex. Wali wali wali. Omutanda alabiseeko olwaleero. Wangi. Mundabye ondabye wano kati mbadde mukwata mu maaso kati bamuva mabega kati protocol nengamba yita eri omusango okole nsanze ate ambuuza bulungi nangamba gyebaleebi kakati ebisiraani si bisiraani ngenza okwetooloola nebisikaani mubale banambuuza protocol nengamba yita eri nsanze atagenze Abe. Abe soko jotuwe naka. Abite soko lindeko. Abite soko lindeko, soko lindeko. Soko tubuulire omutaba abaana balala bazze. Ekintu kikyayo kya wano. Ate Yasini yakujja mu kamera. Embeera ebaddewo. Embeera nfunye omukisa. Twali twetooloola olubiri ne basikayi soja ne Dogo City. Ne tujja ntuvuga naye sikyategeera bulungi byeyogera. Tusoose Ali ndi akabitex. Togenda. Abe! Kale tumalirize. Kakati bwe tugenze omutanda tebamuva mabega n'atusanga ne tupaakinga. Bwe tupaakinze, protocol neŋŋamba paakinga ebbali, Kabaka n'avaamu n'anamusa, era video mujja bulaba babukutte. Kati ne baŋŋamba, mbadde ndi ku live yange ya TikTok, ne baŋŋamba oyagala mukwata live tomuva muki, weetooloola eri ojja omufune bulungi. Ki tugenze okutuuka nga Kabaka omanyi nti abula n'atubulako. Bwe ngudde mu bamagye nembeegayirira okumubaawo nawo akasirikale akaleeta ennooma ne bakasinga banne bakamaanyi, era nzijidde kabanga lyoggoba omutanda sanze abuze. Naye kyansi gye mbadde nfunye, simanyi oba mukisa oba kisiraani, Kabaka ambuzeeko nga ngenda mukwatamu nti maaso, kubanga abadde anzikiriza okujja nze mbadde nfunye chance okumuteekako ku TikTok live, kubanga protocol ebadde ekkiriza bulungi. Tubadde noono omwana Dogo City, tubadde ne Sky Soldier, era twebaza protocol ya Kabaka n'abasirikale mwena mwebale Kabaka waffe, okuba nti Kabaka waffe atwagala nnyo. Naye nfunye omukisa nambuuzako wano ono wano, lwakuba tuganye okukwata kamera, kyekisiraani kyenfunye. Mbadde era wano banganye, kubanga tuba n'omutanda bwe tuti nga mbuuza nampa bambi naye naye, kuba Kabaka kyamaanyi nnyo, abadde ekitiibwa alaga kino ekiyenje kya Bajjo sibitegeera. Ah, Abe. Omutanda awubyeko olugulu lw'ekigere mu lubiri. Ekigambo ekituufu Sky, twabagambye tebubikutte bulungi. nti enkuuka tobongoota, mugenda kulaba ebyewuunyo bingi. Kasita tobongoota. 31 enkuuka y'omulundi bane, ekikulu twawunze. Nange sitegera byenjogera. Omukulu okuyingira kwaseere mmeka? Alindako tusooke tulindako ebisente sooka. Olwaleero tufuna omukisa omutanda n'ayitako mu bibiri okulaba enteekateeka nga bwe zigenda mu maaso. Bajjo ali wano agudde eddalu, alabye ku mutanda namuva emabega nebamugaa Ssaabasajja Kabaka tebamuyita mabega, n'ayagala okugwa mu maaso, security nemugaana. Naye nga byonna byonna byewuunyo byankuuka, tekibangawo omutanda okubanga enkeera wali enkuuka ate n'ayitako olwaleero. Kaakati ndowooza yasanyuse nnyo ku nkuuka y'omulundi guno olw'okuba nti eŋŋombo ye oba ekigambo kyo tobongoota tukyongeddemu amaanyi. Ndowooza oba oli awo yensonga lwaki ayiseeko mu ddiiro n'okutegeeza Obuganda bwonna nti empologoma mweri mu nju. Eyo sayini eba eraga nti ajja kubeerawo, era enkuuka agikoneddemu olwaleero, ayiseeko mu ddiiro. Bajjo, ebigambo Nze byogere. Ebigambo binnemye okwogera, lwala zisitulya nankola bwe ntulya. Abasirikale ba military benkubye empi mu nsonyi, mbadde mpunze, si enkola yange. Wali akasajja akabadde kaŋŋaana ne tulomba, naye abasirikale bo bali kuba na mpisa n'okunvugako kabanga lyoggoba omutanda, naye tumusanze agenze. Naye omukisa gwenfunye leero sigulabanga, lwakuba ate sigutegedde bulungi, kubanga mbadde ngenda kubanga yabadde anzikiriza okukolako naye live, ekibadde ekyobugagga kyange. Akkiriza naga bayita mu maaso nkoleko naye. Ii, Bajjo. Ah, Abitex. Ate wali ankubye ejjeeke. Abe. Tewali musirikale Abe. akubye ejjeeka, kali akasirikale akabadde kaleeta ennoma, ndooza bwe balabye Essaawa zino kuba tuli mu ssaawa zaffe kati, ndowooza ezisembayo akasirikale naku nze wankya. kakubye ejjeeka, ate ng'amatandika ankubye ejjeeka. Kabadde kamanyi Bajjo, Bajjo, omukola Ensonga malirizi. Eriwo olwaleero security ya Ssaabasajja Kabaka tosobola kugenda. Bajjo, wadde Ssaabasajja Kabaka ayinza okuba nga amumanyi, naye tosobola kugenda security netakukomako. Byoba nga bamukubyemu kajeeka. Tewali akubye ejjeeka. Just security. Ah, nedda, njagala mubaddewo bankubyeko jjeeka. Ah, osala ebigambo gwe bankubye. Omanyi kamuleete, omanyi akasajja ka Bukedde, tewali akubye ejjeeka. Bannange, Bankute tuli ku nako. Bankute nako. Bannange, tuli ku final touch. Abe, Abe, Abe. Bannange, tuli ku final touch eya enkuuka tobongoota. Ssaabasajja Kabaka era asiimye n'ayitako mu Kyokka nno nkuuka kamba okulaba ku nteekateeka oba oli awo ekigenda mu maaso. Tusiimye nnyo omutanda, webali kusiima bintu bye tukola. Ekigambo tobongoota tukitambuza, tugenda kukitambuliza ddala. Katwogere taata. Ekigambo tobongoota Mbadde nga nkule bwe gye kiri tuva, nti tuva Wankulukule, tulaba byuma, tuba tugeze okulambula ku bannaffe, tunoonyeza enkwa kyetubuze weeri nga bwe tugudde ate mu Kabaka. Muwangaala mutya ne Bajjo, Abitex? Awunze amasanyalaze g'omutanda gawunziza Bajjo. Nze ekisiraani kyenfunye mugobye, simulabyeko, maye nagwa mu maaso. Wakiri omutanda mukwateko mu ngalo ne chance gifunye naye oba oli awo n'agifuna olunaku olw'enkya naye Bajjo wakiri yawulidde ku ddoboozi ly'omutanda n'okunzikiriza okukolako naye live era ekisiraani kye neevuma mu nsi abaŋŋambye mbu tumuyite mu maaso. Bannange, okuyingira ku makya, okuyingira ku makya, omubanda wa Kabaka oligino, omubanda wa Kabaka Kyagulanyi Ssentamu yabongereddeko 5000, muli bakuyingira 10,000, yabongereddeko 5000 bakuyingira mpaka sawa 8 okuva ku makya olunaku lwa 31. Eno enkuuka n'abagambye ya byafaayo. Bwe bonaagaana okubeera mu nkuuka tobongoota. Mwali mukirabireko omutanda okulaba nga ayitako mu ddiiro alabe enteekateeka bwe zigenda mu maaso emirundi ebiri. Nejjo olwakuba amasanyalaze gatukubye netugana okukwata vidiyo, n'olwaleero akomyewo. Kitegeeza ki eyo signal y'omutanda eraga nti eno enkuuka tobongoota. Naye kenyininyini mulaba asitukiddemu abawa akabonero nti tolina kubongoota. Enjiri ino zatugitambuza banaye, mundeke nge nempozi sikyategeera omutanda nemedde omukwata mu ngalo. Alhamdulillah.